ngenda ndaba ebimu kubibala byokudola n'okubala ata kwa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okuva America bweyamugoba mu Agoa. Ebigambo byali bingi era ng'omwami ono adula ayogera akeneka era nga bw'alambika lwatu nga bw'atalina kyayagala okuva mu ggwanga eri America. Yatuuka n'akadde n'afulumya ebigambo ebikakali, mututeekeko envumbo wamwagala. Ngenda mu America nga mbayambye buyambi okukyalayo kubanga buli kye neetaaga wano mu Uganda weekiri. Egendo ly'enkwata otindiggo ogenda mu America mbanyambye bo kubanga tewali kye baŋŋamba. Olwaleero ebigambo ebyo ngenda mbiraba ebibala byabyo kirabika tuli mu kadde ka makungula. Nabagambako nti nno buli w'olinnya eddaala bw'otuukanga waggulu gy'obadde olaga eddaala eryo tolikanyuganga kubanga eno duniya eyambuka bw'ekkirira eyambuka bw'ekkirira eyambuka bw'ekkirira. Tewayinza kubeerawo bulamu lubeerera nga buli kaweweevu oba obulamu nga buli ku levo y'emu. Buli kadde mu bulamu wabeerawo challenge. Kyannaku nnyo gw'okwerabira abakuyambye emabega yonna olw'okuba ng'olaba ofunye emikwano emipya. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Abarasha n'aba China baamulimbalimba ko n'ab'omu UAE ne bamulaga nti obulamu ne future ya Uganda eri bright olw'enkolagana yaabwe naye. Ne bamulaga nti nno ne bwe yeggyako emikwano emikadde n'alekera okuwulira gye bigimugamba future ya Uganda eri bright ng'akolagana nabo. Era abantu abajja ennyo ku mulamu abajja ennyo mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ggwanga eri America ne yuka abaali banywanyi be mu ntandikwa abaali bamufujjirira nakugamba buli mwaka yali afuna million pound 98 okuva mu UK. Omwami ono ng'afuna obuyambi obukunukira obuwumbi mu dola obutaano okuva mu ggwanga eri America n'ebitongole ebirina akakwate ku America kubanga buli mwaka yali afuna billion 5 mu dola okuva mu ggwanga eri America mu kitongole kya World Bank e International Monetary Fund. Ng'obuyambi buno obumu bwe buyamba okurunning enteekateeka ey'ebitongole eby'enjawulo mwenna mumanyi nti the only way out yali akolamu emirimu gye yalina okudistributinga famire ye mu bitongole eby'enjawulo agiwe top leadership agende nga lwakiri buli muntu amuyinako akakwate atondawo ebitongole ebya gavumenti n'abawa obukulu. Olwaleero abantu abo ku muwendo ogwava nga e Bulaaya kwe babbanga kati tebakyalina kwe babba. Nga tufundikira omwaka 2023 gavumenti yalangirira nti tekyalina busobozi bumala okubeera ng'ebitongole bya gavumenti ebiriwo birwaninga. Nga muno mwe mwali ekitongole nga Equal Opportunity Commission, nga mwe mwali ekitongole ng'ekya Uganda Human Rights Commission okubeera ng'ebitongole bino byombiriri byegatta wamu okubeera nga bikola emirimu kubanga era bw'otunuulira ebitongole bino byombiriri emirimu gyabyo tegyawukana. Naye baali babicreatinga byombiriri bibeerewo nga byonoona bwonoonyi tugambe lwakuba nti mu budde obwo the government had money to invest mu bitongole ebyo. Kati oluvannyuma lw'obwavu n'okweggyako emikwano
ejali jijuna government ye mwami yoware kaguta tibu haburwa echiro choluna ku olwaleero yabadde mu meeting ya kafubo ne NRM caucus okulaba ku ngeri kije bagenda okutema mwempenda okumajinga ebibiina bino obo kubireta awamu ebimu biveo biingire mu kitongole ekirala kyekyonno kyetubagamba nti newe babuloke emu nejibwa ku nyumba impact yayo okujibwako togirabirawo naye ebbanga gye likoma okwekulungula ennyumba eyo nekoma okukaddiwa ebbulooka eyemu gye wajjawo ogenda okulaba nti waliwo olwatika olwatika olwo ekivaamu lwe lufuuka obulwadde obugenda okuleetera enju eyo okugwa buli kintu kyonna kyonna kye watandika nakyo obulamu buli lwokyejjako ate nga ye mpagi kwe wayimirira ng'otandika tolina bw'oŋŋamba nti okulayo empagi ya wakati mu nnyumba ennyumba n'esigala ng'ekyaliwo kubanga ye yali foundation ewaniridde enju eyo oba roofu y'enju eyo kati n'America buli kimu kumpi government ya NRM kyerina kuba mujjukira nti ne military aid oba obuyambi mumagye bwali buva mu America ennyonyi ennwanyi byonna byali biva mu America batrayina b'amagye bonna baali bava mu America kati olwaleero ebyo byonna yabiggalawo batrayina b'amagye kati bava mu Russia ennyonyi ennwanyi agula mu Russia ebimotoka ebikkakkanya obujagalala abigula mu Russia naye nga bino byonna yeerabidde nti mpaawo alumirirwa nga talina kigendererwa waliwo abamu ku bajja wano ne bakomentinga abawagira NRM agamba mutujjeeko abamerika tuwabakoowa abamerika bashiyazi n'ebirala ntera nnyo okubaddamu bwe nti bw'obanga mu ntandikwa ekyo wali tokiraba nga Uganda bakyagijuna kati olw'ebikolobero bye mukola nga mwagala okubyepena n'okubiddukako lwe mukiraba I pity you. N'olwekyo baganda bange eno ekyali ntandikwa abakulu mu gavumenti bakyakukuta nnyo nga gye nkomye okwogera eno ntandikwa eno meeting namba emu ate nga bakyakola meeting endala nyingi nnyo okukuta bagenda nakukola ebikira ne ku ekyo ekyokumajinga ebibiina oba ebitongole ebyenjawulo ebya gavumenti kubanga obwavu bugenda kuluma NRM kati ne bammemba ba paalamenti abalimu bafuba kujjamu kye bajjamu babiveemu nawuliddeyo abalangirira nti bagenda kuwummula 2026 tebagenda kudda mbu babikooye bamanyi lwaki bakooye babba kati bakooye okuwa accountability ku bye babba kubanga bangi bateekeddwako envumbo balaba bannaabwe bangi baggaddwa obutaddamu fuluma mawanga g'e Bulaaya bagamba naffe tuggalwewo temunnakategeera why would a member of parliament retire all announced to retire before the end of the 5th year term indo olabe bingi bikyajja tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi w'eddua waina amayembe ebitega amajinni nga bikutawaanya unoonyeko ku namba ye kulombere ku ddua buli kimu kidde mu nteeko mbaagala nnyo tudigane mu vidiyo eddako mbeere bulungi mweraba.